Hello mama, asubire nti joli, nange mojende. Nalabye president ekiro, nga jodo kutya, nga tuli nju ya ngomya. Kino sikirabangako, ku myaka gye nnina, ky'amasinzizo gaggalwe. Yabana baddaye waka, amabala gaggalwe, n'ennyonyi tezidda kuno. Zonna bonna ziggalwe, tewaba fuluma, yadayingira. Mutuufu mama ntidde, lenkisa lw'embala, ab'ekibuga twandife enjala. Tewali mawulire gatugumya okuggyako gatisa abantu bakwawo eitale kiryannyabaze buno obuto obukyayina mwekuume mama nakusaba mutonzi. Oh mama we tuli ku munkenke mama kino tetuliko ntinena. Nekinnema okutta ky'ebirwadde binani abibatiza mbukala awulirayo siriimu nawulirayo nkumunye bimaleriya ani abituuma ye tayifoyidi n'ebola ani abatuuma koronavayiraasi ani yakutuma abantu osenyanga binyeebwa otugoyanga kawunga ebyaddala ani yakukola fenno tutadde ku maggwa naawe genda gye wava labayo emitima gitwewanise wabula mukama w'amanyi atulaza amanyi nti yasinga amanyi tetuddamu ne tumwerijjako. Oh mama we tuli ku munkenke mama kino tetuliko ntidde nange ate buli kadde weeyongera weeyongera tuli ku munkenke mama papa wa mama ate buli kadde weeyongera Land B Records. Masoko mukama esala yange jeyo joli ngakusaba tato tugondezemu nalaba kwerinjako kabona kuwatunde eggulu n'ensi fetuli baana bo tuyambe tetumanyi kyetukola agalwadde getuyiiya ffennyini nga twefuuliddayi kabaka nga tusennyangaku naalumanya ne saalumanya kale naabazeeyo gyoli nsaba obalamuze kisa n'abakweriddyako kabaka mbonna bavunnamye tuli ku munkenke mama nkoba omuzungu koba omuddugavu ate buli kadde weeyongera nkaba omugagga kaba omwavu tuli ku munkenke mama nkaba omusawo kaba omujasi ate buli kadde weeyongera ono coronavirus